Okubala essula 15. Mukama n'agamba Musa nti yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti bwe mulimala okutuuka mu nsi gye munaatuulangamu gye mbawa, era nga mwagadde okuwaayo ekiweebwayo n'omuliro eri Mukama, ekiweebwayo ekyokebwa oba ssaddaaka, okutuukiriza obweyamo oba okuba kye muwaayo ku bwammwe, oba ku mbaga zammwe ezaalagirwa, okunyookereza Mukama evvumbe eddungi ku nte oba ku ndiga, kale oyo anaawangayo ekitone kye, anaawangayo eri Mukama ekiweebwayo eky'obutta eky'ekitundu eky'ekkumi ekya efa ey'obutta obulungi obutabuddwamu ekitundu ekyokuna ekya ini ey'amafuta, n'envinnyo okuba ekiweebwayo ekyokunywa ekitundu ekyokuna ekya ini. Onootegekanga wamu n'ekiweebwayo ekyokebwa oba olwa ssaddaaka olwa buli mwana gw'endiga oba olw'endiga ennume. Onootegekanga okuba ekiweebwayo eky'obutta ebitundu 2 eby'ekkumi ebya efa ey'obutta obulungi obutabuddwamu ekitundu ekyokusatu ekya ini ey'amafuta. Era okuba ekiweebwayo ekyokunywa onoowangayo ekitundu ekyokusatu ekya ini n'envinnyo ey'akawoowo eri Mukama. Era bw'onootegekanga ente okuba ekiweebwayo ekyokebwa oba okuba ssaddaaka, okukkiriza obweyamo oba okuba ekiweebwayo olw'emirembe eri Mukama, kale anaawangayo wamu n'ente ekiweebwayo eky'obutta eky'ebitundu 3 eby'ekkumi ebya efa ey'obutta obulungi obutabuddwamu ekitundu ekya ini ey'amafuta. Era onoowangayo kuwa ekiweebwayo ekyokunywa ekitundu kya ini ey'envinnyo okuba ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro ekyakawoowo eri Mukama. 11. Bwe kityo bwe kinaakolebwanga olwa buli nte oba olwa buli ndiga ennume oba olwa buli mwana gw'endiga omulume oba abaana b'embuzi, ng'omuwendo gwe nnaategekanga bwe gunaabanga. Bwe munaakolanga bwe mutyo kinneemu ng'omuwendo gwazo bwe gunaabanga. Enzaalwa bonna banaakolanga ebyo bwe batyo bwe banaawangayo ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Era omugenyi bw'anaatuulanga nammwe oba buli anaabanga mu mmwe mu mirembe gyammwe gyonna, era ng'ayagadde okuwaayo ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eky'evvumbe eddungi eri Mukama, nga mmwe bwe mukola naye bw'anaakolanga bw'atyo. Mu kibiina wanaabangawo etteeka limu gye muli n'eri omugenyi anaatuulanga mu mmwe, etteeka eritaggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna, nga mmwe bwe muli n'omugenyi bw'anaabanga bw'atyo mu maaso ga Mukama. Etteeka limu n'obulombolombo bumu binaabanga gye muli n'eri omugenyi anaatuulanga nammwe. 17. Mukama n'agamba Musa nti, yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti bwe mulituuka mu nsi gye mbatwala, awo olunaatuukanga, bwe munaalyanga ku mugaati ogw'ensi, munaawangayo ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama ku mugoyo gwammwe ogw'olubereberye. Bwe munajjanga omugaati ne muguwaayo okuba ekiweebwayo ekisitulibwa, era bwe mukola ekiweebwayo ekisitulibwa ekyo guliro, bwe munaakisitulanga bwe mutyo ku mugoyo gwammwe ogw'olubereberye, bwe munajjanga okuwa Mukama ekiweebwayo ekisitulibwa mu mirembe gyammwe gyonna 22. Era bwe munaasobyanga ne mutakwata biragiro byonna Mukama bye yabuulira Musa, byonna Mukama bye yalagira n'omukono gwa Musa okuva ku lunaku Mukama lwe yalagirako n'oluvannyuma lwonna mu mirembe gyammwe gyonna, awo lunaatuukanga, bwe munaabanga mukikoze nga temumanyiridde, ekibiina nga tekimanyi, ekibiina kyonna banaawangayo entemu envubuka okuba ekiweebwayo ekyokebwa olw'evvumbe eddungi eri Mukama.
wamu n'ekiweebwayo kyakyo eky'obutta n'ekiweebwayo kyakyo ekyokunywa ng'etteeka bwe liri, n'embuzi emu ennume okuba ekiweebwayo olw'ekibi, era kabona anaagitangiriranga ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri, era banaasonyiyibwanga kubanga kubadde kusobya, era nga baleese ekitone kyabwe ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, n'ekyawe ekiweebwayo olw'ekibi mu maaso ga Mukama olw'okusobya kwabwe. 26 Ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri banaasonyiyibwanga n'omugenyi atuula mu bo, kubanga kyakolebwa nga tebamanyiridde eri abantu bonna. Era omuntu bw'anaayonoonanga nga tamanyiridde, kale anaawangayo embuzi enduusi etannamala mwaka gumu okuba ekiweebwayo olw'ekibi. Era kabona anaatangiriranga obulamu okusobya bw'anaayonoonanga nga tamanyiridde mu maaso ga Mukama okumutangirira, kale anaasonyiyibwanga. 29 Munaabanga n'etteeka limu eri oyo anaakolanga ekikolwa kyonna nga tamanyiridde eri enzaalwa mu baana ba Isirayiri n'eri omugenyi atuula mu bo. Naye obulamu obunaakolanga ekikolwa kyonna n'ekyejo, obanga nzaalwa obanga mugenyi oyo ng'avodde Mukama, n'obulamu obwo bunaazikirizibwanga mu bantu be, kubanga anyoomye ekigambo kya Mukama era ajeemye ekiragiro kye. Obulamu obwo bunaazikirizibwanga ddala, obutali butuukirivu bwe bunaabanga ku ye. Awo abaana ba Isirayiri bwe baali nga bakyali mu ddungu, ne basanga omuntu ng'alondera enku ku lunaku olwa Ssabbiiti. N'abo abaamusanga ng'alonda enku ne bamuleetera Musa ne Alooni n'ekibiina kyonna, ne bamusiba kubanga kyali tekinnategeezebwa bw'anaakolebwa. Mukama n'agamba Musa nti omuntu oyo taalemwe kuttibwa. Ekibiina kyonna kinaamukubira amayinja ebweru w'olusiisira. Ekibiina kyonna ne bamutwala ebweru w'olusiisira ne bamukuba amayinja n'afa, nga Mukama bwe yalagira. Mukama n'agamba Musa nti yogera n'abaana ba Isirayiri obalagire okwekoleranga amatanvuuwa ku nkugiro z'ebyambalo byabwe mu mirembe gyabwe gyonna, era bateeke omuggo ogwa kaniki ku matanvuuwa agali ku buli lukugiro, era ganaabanga gye muli amatanvuuwa. Mugalabenga, mujjukirenga ebiragiro byonna ebya Mukama, mubikolenga muleme okutambulatambula okugoberera omutima gwammwe mmwe n'amaaso gammwe mmwe bye muyisa okugoberera okwenda nabyo. Mujjukirenga ebiragiro byange byonna mubikole, mube batukuvu eri Katonda wammwe. Nze ndi Mukama Katonda wammwe eyabaggya mu nsi y'e Misiri okuba Katonda wammwe. Nze Mukama Katonda wammwe.